Olwaleero lwe lunaku olw'okubiri ng'abasuubuzi baggaddewo amaduuka gaabwe okwetooloola eggwanga mu kaweefube waabwe ow'okuwakanya emisolo okuli ogwa digito gwa IFRIS ogw'okupima engoye mu kiro n'emirala. Wabaddewo okwogerezganya okw'enjawulo okuva mu bakulu mu gavumenti n'abasuubuzi bano okulaba nga baddiriza mu kusalawo kwabwe era tukitegeddeko nti n'akawungeezi k'eggulo baasinkanya abakulu mu minisitule y'ebyensimbi ssaako ne Ssenkulu wa Uganda Revenue Authority John Musinguzi kyokka baalemye okukkaanya oluvannyuma lw'akulira URA bwe yagaanye okusaba kwa minisita okuddiriza ku nkola ya IFRIS ng'ategeezezza nti ye alindirira kiragiro okuva ew'omukulembeze w'eggwanga. 18% to cut in the funny thing for me, and you will if we say two for one with Jimmy Punyan Yola. To catch a Napo, now a plan is it? Commissioner General at what being number two band. Now you want to be seen some of the car quarter. Now you take a whole evening. Not come up to change what? And finally, Sinenda yule restaurant basika ndo bali bintu bakuze bifunde. Ifi risi ya tumisa ne ku restaurant. Segeze kole ino. Bakama bafu tujetegereze nyo. Kaweefube w'okukakkanya embeera ne leero gavumenti yasindise minisita omubeezi owa Kampala n'emirinaano Christopher Kabuye Kyofatogabye kyokka asanze akaseera akazibu okubakkirizisa. Tekulaba nti sinalabayo kisiibe kya kabuliro. Ekyo nakyo kyeddireko mu ngalo kusegerebwa. Era bwe tunaagenda n'enkula yaffe bwezi nti wetubeeramu ekitunyigiriza tutuula ku mmeeza ng'abasajja bwe baagamba nga tutuula ku ki ku kyoto etukonjola ensonga. Abantu ba business, this is the way to go. We are really delayed, we have certain sometime. Thank you for coming. Kusoka abakulembeze babasuubuza okuli Thaddeus Musoka akulira ekibiina ekya Kasiita ne John Kabanda akulira Federation of Uganda Traders Association basoose kunnyonnyola minisita ku biki bye baagala gavumenti ebayambe. Yalagidde ku bakulembeze bantu kugalawo maduuka kiva ku bulumi musuubuzi gy'alina. Golawo ogalawo edduuka ate era ng'ogenda okusasula renti kiva mu bulumi ate ekyennaku n'eggwanga likufiibwa. Tejaliwo wano Kampala Cement eno yakagenda kati era bwonna ogenda ku ofiisi ezaayo ogenda kakasa nakumati n'abalala bangi bonna basaanyeewo lwankoleemu ne kati bakama bafe olutakola risaaki ku bantu abakozesa system kyobaolaba nga nakubagibazeeki bagituleetedde. Minisita Kabuye Kyofatogabye aliko ensonga zakkaanyizaako n'abasuubuzi omuli abalina konteyina zaabwe okuzigyayo mu URA nga tebakubiddwamu fayini ssaako okukomya ku basirikale aba URA abatulugunya abasuubuzi. Ono era akkiriziganyiza n'abasuubuzi okusinkana n'omukulembeze w'eggwanga ku lunaku olw'okutaano ensonga ezikwatagana n'omusolo okuguggyawo oba okukendeeza okuzigonjoola. Wabula bba abasuubuzi balemedde ku ky'okuleka amaduuka ngaabwe nga maggale okutuusa nga bamaze okusisinkana omukulembeze w'eggwanga.